tukwaniriza mu program ekiwumulo kya mukama waffe The Sword and Light Status okubaamu omunnyo ogwensa n'omusumba Sabina Kaggwa ne Peter Kigula wano ku 9:6 katonyeze mukaga Spirit FM. Kachupaka kusike ngakali mama futaka na koze sanganzika kana mafutaka ali mwakarosa ngateka peyi gakula bukanga nzenga kuke kumuto kusinga jona ogwa Yesu mwana wa Katonda kali wakachupaka kali mwakarosa nzeka mpinkasi kukumupano bono Yesu njaku mwakale nyo ulwa mafutaka yuwa yuwa nomo ula mwamuli kwa muika. When is a saga rojite, oh no gwempate yanzija waranyo. Ebye peyibi musanira wama, nze yampule chomu wendo munduye. Gana mafuta teka kankanya mtu. Kuba Yesu yaiwa musayi kuna kali wakachupa kali wakarosa nde kampinkase ukagumu kwano bono Yesu njaku mwagalanyo ulwa makulaga iwa iwa nomo ula mwaguli kwa muika ebyo byankolera njaku yogera ngawona. Kino nkikoze mbulira abatula munsi bawe Yesu ebiri mwaka losa byabwe ebyo kumuwa tulina lukunkumuli ebyo kwalabira nti tuba tusimye nnyo eze mandwa byoziwa bifaki nga byolinawo biva wa Katonda byonna kali wakachupa kali wakarosa nze kambi nkasi ukagumu kwano ono Yesu njaku mwagala nnyo olwa makula gayiwa yiwa kusi nobwo obulamu obuliko muyika Zeyo ya mkolera anja kuyo kera mga wuna Jenyi mbeli yo kwevi kona Era ulirabi unyachi fundu chuka Tekambu zebio lina vipawa Kwevi vyepe hivyo vara vipawani Ave mwami ya vawa Katonda Noyo mukazi yava wakatonda yena sakabana baba wakatonda buna neze nyumba siba wakatonda buna esako bukuru kuba wakatonda buna nebe bitone siba wakatonda buna aterangi siba wakatonda buna yene chechikura siba wakatonda buna esako bunene kuba wakatonda buna nejo budamu viva wakatonda techemba nyimba mulago kusima kubyampate nembiyane binzikusa Yesu mugabi akuwane wote saba ngate nkimanya abasaba tuli bangi nyo abagenge yaonya kumitamba chokomu yeka yeyachuka nako mawute kali wakachupa kali wakarosa kambi nkasi ukagumu kwano bono Yesu njaku mwagale nyo ulwa makulaga iwa iwa kusi nobwo obulamu obuliko muyika nzebyo byankolera njaku yogera ngawona. Muyiko kusima entasima yevula jiwa webali nyombu na yamale bintu leyo njogera eva mubatula kusi na eba ibo yejirambi kabulala timbuli mpera tuyiko kusima yiko kukamba Yesu nti webali nyo chino chiwoma nyomu kuulirwa kwacho akokoli na ola kukusima toli nabi njiko zesa choli na ukwe echobo chikola manya kisima nyo. Era chikuzana chifura chichukizo kali wakachupa kali wakarosa nze kambi nkasi ukagumu kwano bono Yesu njaku mwagala nyo ulwa makulaga iwa iwa kusi
Amina nyetsebo. Tugobye bumali ku Speed FM nate mu nkola ya fya technology aliwo. Shebina kagwane muganda wange. Kigula Peter. Kakati mkulu kigula buuza ku batunze nga bulijjo. Abalungi abatuuliza tubala musizanya mu nyali ya mukamafe. Mwasuze mutya. Mwebale je mutusaake engalo. Kakwebaza mukama abukeseza ne kuyegeza kyatu kubira enduulu. Tuli ku Speed FM. Chenda mkakatenyeze mukaza mu programu ya fe ekimwe kya mukama fe omuli kona lili nti ensonga y'omunyo wamu n'omusana era tubaze okusaako namwe mubeko muze okusaako dakika bbiri ssatu nale tubabuuzaako wetubatumira olutubatwalwe mukama byateese ku mitima gyaffe sebo nkakomezaawe neyanzija nja kulamusa ku bannaffe bonna abagolokosa ekyaleero n'obugenderevu obw'okubeera ku pulogulaamu eno musaasaanye mu bugazi bw'ensi eno abalabijja batuukako nga recorded messages neyina kyekimu ne Bayibuli gye tusoma neyo recorded message ebigirimu byabaawo dda naye buli tubisoma bituleetera obulamu obwakaakati kubanga birimu obulamu obwa Katonda bibeerera ekigambo kya Katonda kiramu era kikozi bwe kityo ne leero tugenda kwogera ekigambo kya Katonda ekiramu era ekikozi bwe kinaakutuukirako wonna kijja kukola omulimu ogwakyo ogwa bulijjo ogw'olubeerera. Njakulamusa bakadde bange omukadde Yuniya Nalukwago namuseene maama wange Ane namusa omwami n'omukyala Musise Makereraawo ne bakadde bange abali ebbowa mwenna mbalamusizza n'abalala ku bugazi bw'ensi eno gye muwangaalira. Njagala era okutandika n'ebigambo eby'okuzzaamu abantu amaanyi ku kigambo kino kye tuyitamu mu nsi. Nkikkiriza nti okuva omuntu leyonoona yeesuula mu kiwonvu ekibi, ekiwonvu eky'ekisiikirize eky'olumbe. Naye Zabbuli 23 Dawudi atuzzaamu amaanyi naffe tufuna okukkiriza okwo, obanga tukkiriza ekyo twatulegwe tutyo nti newankubadde nga ntambulira mu kiwonvu eky'ekisiikirize eky'olumbe kiri kya kabi konna, kubanga gwe oli nange, olugalo n'omugogo bye binsanyusa. Si ekyo kyokka, onteekerateekera emmeeza mu maaso g'abalabe bange. Kati amaaso tugajje ku mulabe, tugajje ku kisiikirize eky'olumbe, tutunulire Katonda agenda tuyisa mu kisiikirize kino eky'olumbe. COVID lwe lumu ku nnyimbe abantu ze balwala ate siteeka nti buli alulwala afa abawonye bangi okusinga abafudde. Naye bulijjo ng'amawulire ne bannamawulire babeera baleekaanya nnyo ekibi ekirungi kyogerwako kitono. Abalwadde bangi, abawonye bangi, abafudde batono. Ezo statistics ne tubiwulira nga mukulu Museveni abisoma tetubisaako maaso. Kati oluyimba lwe tuyimba bakufa kufa kufa, njagala ogumu omwoyo nti olumbe oyinza oddulwala naye ne bw'ona olulwala obusobozi bw'okuwona we buli nga butandikira ku positive attitude nti nabwo bulwadde era abantu babulwala ate bawona. Si bwakyama, si bwa nsonyi, tebwetaaga kukweka era bwe babukuku tekitegeeza nti gwe mulagajja bw'asinga ebadde ntaanya n'ekyokwekuuma nga bwe kisoboka tubeere bantu bangi n'obuvunaanyizibwa, totambula kugenda gye kitakwetaagisa nnyo, weewala okulinaana abantu si babi naye gwe lowoozaamu nti gwe mulwadde oleme kubasiiga oba lowooza nti gwe balwadde baleme kukusiiga. Lumirirwa abantu gy'obeera eka omuli n'abatu abatayinza kweyamba, so kola byonna ebisoboka ku lw'abalala. Sitaani asobola okuwangulwa
singa tunalaga amagezi nsaba Katonda atuyambe kuita mu COVID muno tuigemu amasomo amanene agagenda kukyusa engeri z'obulamu bwaffe okonno kwekubiriza kwenzize nako era nkyalina omulanga ngukuba nti bw'obanga walwala obulwadde buno obanga walwaza omuntu wo neno laba engeri gy'awonyemu wakola ebijja n'ebitajja bingi tugyemu ebijja ebikola ensa ebyo byonna otukunganyiza bw'onoobimpereza ku ssimu yange essimu za zino bbiri 0776 oba 0752 ennamba 65 92 37 7 nina wembikunganyiza ebyo ebyesigwa n'abiwa abantu abalala ababyetaaga obukristaayo n'abantu abapeetolodde baleme kubeera mu kubulwako na kutagala mu kiseera kindi ekizibu teri kitta bantu nga paniki omubi adduka nga tewali agoba kati abamu n'obulwadde tebunaba kutukwata naye tudduka emisiki tulinda abatugoba netta ekyo si kituufu omubi yadduka nga tewali agoba ensolo zino ez'okuttala ewampologoma akwata abaana bamala gasamaala gadduka bukusi naye bwabuguma bwati n'obeera sitedi osobola okulama osobola omuyitako tobeera tageti ya mubi bano obugumu mu mukama waffe amaaso ku lutimi mukama waffe akyafuga ali naffe tavanga we tuli kubanga atwagala nnyo ajja kutuyisa ne mu mbeera eno kubikigula nkakuddiza so nange nkeyanziza yakutumira mwenna gye musinziira okubanga muwuliriza ku bugazi bw'ensi eno abasumba bannaffe basumba bannaffe abooluganda abamu balwadde banyigirizibwa naye muganda waffe nga bw'ayogedde atugende n'ekigambo ekyo musumba Kamya ne famire yo babagonvugonvu naye mukama ansaba abasuuse musumba Sempala musumba Kyobe musumba David Sefuma tubatumidde nnyo musumba Ofumbi tukutumidde nnyo muganda wange Butayi naye kutumidde n'ab'omunjuyo baganda waffe b'ebunaayira Peter Dongu Maka Lucha Ezra Madina nakacwa n'abalala namwe tubatumidde nnyo nga bulijjo atusabe katwala waffe omulungi nanyini gulunensi n'ebintu byonna ebirimu tugulumiza okusinga ebigulumizibwa tukuwa ekitiibwa okusinga ebiweebwa ekitiibwa teri kikwenkana yadde ekikusinga tuzze kukoleza mukama si lwakuba tumanyi nnyo n'olw'ekisaajo tusaba obeere mabagawo ekigambo kyo kiwuluke mu maanyi ag'omwoyo omutukuvu kisangula buli basitaani bazaatulimba ate kisimba amazima g'awamali yatambulyemu tuwaayo abakiwuliriza n'ebyo byolana nabyo mu nnya lya mukama waffe Yesu amiina sebukaako program kiwumulo kya mukama waffe ku nsonga ey'omunnyo n'omusana omwaka guno kanda gyatuwadde okwetegereza njakuba n'okukkiriza nti abooluganda tukyusibwa mu magezi gaffe mu kutegeera omuntu gy'akoma okutereera mu ntegeera ye gy'akoma okutereera mu njogera ye ne mu nkola ye era gy'akoma okugasa kankadde muwadde tonsabye omuntu gy'akoma okutereera mu ntegeera ye amakulu entegeera ye eva mu nzikiriza ye n'enzikiriza eva mu kutegeera nga bw'otegedde ebintu omuntu gy'akoma okutereera mu ntegeera ye atereera ne mu njogera ye n'ava mu njogera ye n'enkola ye n'etereera bwatyo bwagasa ensi bw'ataba mutereevu waggulu talina gwagasa teyeegasa ye kennyini tayinza nagasa bantu balala kati nzikiriza nti Katonda ebigambo byatuwadde tugenda kumala ku omwezi guno ogw'omukaaga mwaka guno twagutandika nga tunoonya sponsorship era sponsorship ne tugifuna program n'egenda mu maaso nzikiriza nti tujja kumalako omwaka nga tuli ebigambo biri mutima gwa Katonda ne principles naba tugikozesezza nti ebintu bya Katonda bigabirirwa abantu be era bwe babigabirira bigenda mu maaso era bigenda mu maaso biyamba abalala kakati rero twagala kwogera era ennaku z'omwezi 23 omwezi ogw'omukaaga mwaka 2022 mugumu twagala kwogera ku principles of sustained goodness principles of sustained goodness muganda yange Cyrus awandika bulungi nnyo ku platform yaffe ekiwumulo kya mukama waffe kubanga emitwe gino gyonna agenda agiwandiika waliwo omutwe munene emiramwa newabaawo omutwe guli wakati awo neno gine topics zigenda zikyuka kubanga tuwandika the salt and light status
walo kuanzwa kati subset ndi appointed to impact katonda yatusawo kukoma kumbera omunyo guko makumbera omusana guko makumbera enyumba namba yeta agaka subawa kamwe kisenge kiramba cheta agaka subawa kamwe kuleta wenju katika era kamwe kakolele nziki zingi abadde bati abadde bakaba bera yikirira kiduka kubanga akasubawa kamukase ejike mu emala musupiki yemva nocho sibu niyo kikorogo kitufu not quantity but the quality katonda kia kutonda gukubero mkustayo siri nya ya kuchayo ya kuchaka yoga mkustayo saba kustayo saba roko leneda ote kukubero mwinyo ote kukubera omusana ebyo byonna appointment kanda zea tuwezo ziko makubintu ziko makumbera ekovu erisi tewabula nekisanyi nga chaku isa kumbiri kile kakama jimbi guotambu loreka wakati you were appointed to impact lero sabye chitutu nulida nga tuongeza kuyo mrundi okwede eno tujise principles of sustained goodness enono ezoburu unji obutadirira enono ezoburu unji obutadirira kumundi okwede kwa ito ogera kuglobo kiwa eddagala livumulensi yonna kakati COVID atutabaza banoonya eddagala erigema banoonya eddagala erivumula naye singa lima ne lizuuka okubeera nga eddagala erizuuse livumula COVID munsi wonna buli nyonyi ejja kubanga etwala bitereke bya ddagala eryo buli meeri kumbi ebeera kutwala biteleke bya ddagala eryo buli nga buli atambula abava e Bulaaya nga bajja ku ng'eddagala lyeriri akomawo the package eziwera kubanga wana jiri kola chi lima za kati zieta aga eddagala lyo nizi kukuganga lina onya ensiyo na lite kukubako nubu gabirizi obutadirira era we like endera mu supply ibali wadomu aga abakozi bebi chupuni okuingi zawe biyabu okuoza ni mwesa anga nga kumaketi muli na keddagala editi wa aslas zemeka nenga chupuni bedi ni kumpi wano nga bajabu njabu bali zo kupanga upapula wano kunasa bali zo kukolo ubokisi no uchupa no kuzinga mwekiru ne bateka wanga ndivye ndagala kati ndagala elitali tufu elitali ya mutindo welinge ndako supply elia abantu abeta agenyo mwusi baru huwa no kuliko zesa nenga wako zesa butua kati chikuli nyo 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 ndi waba au chinti chenna katula chia kola na chia amben siyo na chite kwa okukubisi wamu ne kifurubizi wamu mungi mungi dala dala chiavaga ama bali ndi mkende mungisizo na mfura mawanga gona ama igirizu wabange kubanga buli muigirizu wabange afuana na ngande atenze kuruwemba dendi ndi chakudamu mumbela zona hakati na wabele chakudamu mumbela zona kuchalo chilinja kuweke chokudamu entao wabewe chokudamu enamutama wabewe chokudamu wanda abantu jetutula jetu wangalila wabewo chokudamu nga chili yao kumpi in good supply eyo ye plani ya katono kusimba obulungi bwe wanda wanda munsi neta buisa mbalala wanda abuisa mba kristayo bengama mba kristayo siliba nilomba jebe kumanyi de sija kuogela waje waline mmanyi obusiwe bukristayo agumanya yo dini ne omuntu eyakkiriza mukama waffe n'amuwa obulamu bwe n'alokolebwa ng'azaliddwa omuntu ogw'okubiri n'abatizibwa n'annyikibwa mu maggi nakyo nkitaddeko kubanga toyinza kusoma mu ssomero lya gundi nga nayinifoomu togyambala oli mugezi nnyo munaffe weebale oli mugezi ddala era ebintu byebasomesa byonna mu kibiina okiyita naye omutawaana gwe togira mu yunifoomu ekyo kyokka kiyinza okugaana okutuula ebibuuzo bwe bajja okutuula ebigezo gwe toli mu yunifoomu waliwo batandi basikewa baali balina obukodyo obugoba emizimu baali babulina ne bagigoba naye bwababuuza nti yesu mumanyi n'essomero eryo ndimanyi ne pawulo mumanyi muyizi wa mu ssomero eryo eyunifoomu ajambala naye mwenga temulina okubataagulataagula gunoonyera amayonda eya yesu nga teriiko so ebigambo bino bikulu lokoka zaali mulundi ogw'okubiri tole sikatembawo okuyingira mu bibiina by'abalokole nedda
gattibwa wabune mukama waffe kuva mutima gu obatamanyi bakikono okubira esimu n'akunnyonnyola n'ebinoyo gati ddamu ebigambo bino yatulabuuzi kitikimala bayinza okukuddisaamu ebintu nga bekiddamu bufumbo kasiri oliko bino oteeka okuba ng'oli ddala kubanga Katonda agenda era okukufuula ekkereda eriwonya abeewammwe kati baako kyogambe nga sinaba kwongerako birala waliwo okweyogedde awo amanya n'okuba nti nalijjukira natwala omwana ku ssomero naye nga inawo simpulu nenjogera ne headmaster nga nti kansooke nsasobola okusukulu fees naŋŋamba nti asooka ogula uniform sooka ogula uniform navuga nti nandikoze ku kiri naŋŋamba nti kyoba osookerako ye uniform akati waliwo obuntu bwetunyoomanyooma gwe nga olaba nti buno bwe bukulu naye n'okulaga nti no oli wa ssomero lino oli osoma mu ssomero lino ate nga edmasa nga alaba ki ekikulu okusinga birina naabiri ojja kubireeta naye sooka kino nga ali ndooza bajja kusooka bamugobera sukulu fees naye tulina okukola obutuukirivu bwonna nga mukama waffe era weyayogera ekitufuula tuli bassomero eryo tuli bakulisitaayo abatuufu kati bwe tujjajjamu netulaba nti bino byebisinga okuba ebikulu ate nabiri mukama waffe abitunuulira tulina ennyiriri ez'okusoma n'okujuliza eziwerako ezoogera ku bulungi mu lubereberye essuula emu lunywa asatu mu olumu obulungi butandika tutandika okubufunako likodi lubereberye essuula emu olunywa asatu mu olumu asatu mu olumu ntuuseewo ogabwagamagwe wati Katonda n'alaba buli kyakoze era laba kirungi nnyo Katonda alaba byakoze byonna n'alaba nga biki birungi nnyo lwaki byali birungi kubanga Katonda mulungi tutera nitugamba nti mukama mulungi nituddamu nti ekiseera kyonna nitwongerezaako nti ekiseera kyonna mukama mulungi lwaki gwali olabye ng'akoze waliwo gatira okujirizaako badde ndi musiro nga gyetukozesa nga twekyamula mukama mulungi ekiseera kyonna agwendi naye si puleya ku nsonga eno mukama mulungi ekiseera kyonna mukama mulungi kubanga ezo zembeera ze totera kubiwulira ebintu bino kigula nkozese mukoona lyawa katunde mukama mulungi nga gweyanukula mukama mulungi ekiseera kyonna mukama mulungi kubanga ezozembeera ze kakati tugabiisitaaeri era tugambye ekiseera kyonna era ekiseera kyonna sitaanuli kubanga ezo zembeera kaakati wano tuli wakati w'obulungi naki n'obubi mukama mulungi luma omusajja ajja eri yesu mu makka essula kumi tojja kusoma wano makka essula kumi olunyera kumi n'omusanvu tukala kumi n'omunaana yeye ali mu lugendo oyo omusajja omu omuvubuka nonto nadduka n'afukamira wa naga nti omuyigiriza omulungi nkole ntya okusikira obulamu obutaggwawo yesu n'amugamba ekigambo ekitawaanya abasiraamu kitawaanya abantu bangi naga nti lwaki ompita omulungi teri mulungi okugjako katonda yekka akagamba ako njatukakagawa teri mulungi okugjako katonda yekka n'olwekyo obulungi buva mu katonda era olwokubanga mulungi bw'atandika okutonda n'alaba ensi nga yetabuddetabudde n'ekizikira aga nti wabeewo omusana wabeewo obutangaavu wabaawo ekitangaala aga n'alaba nga kirungi buli kye yakola yalabanga nga kirungi lwaki kyali kirungi kubanga yali akikoze yali mulungi ng'onojjanko omuti ogujjeko ebibala ebirungi omuti gw'ofuuna omulungi ne gubala ebibala ki ebirungi ebirungi ekyo mukama waffe yakyogera so zabbuli ey'ekikumi olunyiriri olusooka okutuuka ku lwokutaano zinnyonnyola ku ngeri za katonda bwatugamba mumutendereze muyingire mu mpya ze n'okutendereza kubanga mwe muli eddundiro lya ndiga ze
muri ndiga za mudundi zolie abantu b'omukono gwe naga ndi kubanga mukama murungi ensonga laki tujja okutendereza ensonga laki tukungana okusinza ku sande oba ku sabbiiti ensonga lwaki tukola enkuba lwaki tuogane ku linnya lye kubanga mukama muki murungi njagala onsomereza bbuli ekikungana mu ttaano linnya olw'omwenda tikyansinga emirandira gy'obulungi kubanga nga wanaabawo okubaawo obugabirizi bw'obulungi obutukirira zabbuli 145 olunyiriri olw'omwenda bino tubisimbako ng'ebyawandiikibwa mutegeere nti ebirowoozo bikoogera omuntu okutegeeza kwa Katonda okuva mu kigambo kye kyeyawandiika edda ekisula mu nju yammwe mukama takeerangako n'abamubi era talibeera mubi alina attributes ezisinga obukulu ezimu ebifuula Katonda okubeera Katonda Katonda mulungi endala Katonda kwagala endala Katonda musana endala Katonda mutukuvu kugamba ebyo tabirira mugezi aliri Katonda talina musana yegwe musana Katonda talina mulungi yeguwe mulungi Katonda talina kwagala yeyiiki 145:9 g'oluddewo kati wagamba bwe wati otyo mukama mulungi eri bonna n'okusaasira kwe okulungi kubona emirimu gye gyonna okusaasira kwe okulungi kubona emirimu gye gyonna olowooza ndalira ekyogera nti kwalubeerera kugamba obulungi bwa Katonda buli sustained bulungi gye yatandika nabwo bw'atambula nabwo bw'alimaliza nabwo ng'akolagana ensi eno era okudda kwa mukama kugenda kubeera bulungi bwa Katonda obusukkiridde eri abantu abaayonoona era agamba buli liiso liri mulaba n'abo abansuuta bali mulaba ne bajjusa nti baakola bubi ddala naye nga kiri tule yatutonda mu bulungi n'atugumiikiriza lwa bulungi n'atufiirira olw'obulungi ajja kukomawo mu ogwokubiri olw'obulungi abateetegekedde bulungi buno bagenda kugwa ku kibabu kinene kaakati nywezeza ensonga eyo era zabbuli jangula kaakano olege ku mukama olabe bwali omulungi emyaka 40 mbadde nsantuliika ku bulungi bwa Katonda even before that nze yamponyeza eriiso ly'ennyabo mba nina ebibi nafukamira ne nkabirira Katonda nali Katonda mmanyi nga gy'oli ekitikikubya ebibi bya nnyabo likigyeko ekikuta eriiso lino okugyako ng'afunye buyambi Nairobi tolina mwayinza kubonera tetulina busobozi bugaya Nairobi mwaka gwali gwa 79 ndowooza 78 awo biseera ebibi ne mufukamira ku kirana nga ndi mukama Katonda nkusaba owonye eriiso lya nnyabo n'asanga nnyabo ng'ali mu bulungi obutenderekeka naye Katonda n'ampulira nze yalina ebibi n'ampulira nasaba kuba nasaba n'omutima gwali gwonna nga nsaba Katonda omulungi ekyamagero ne kibaawo manga yafata manyina liiso ki kubanga obulungi bwa mukama buli eri bwonna abantu bagenda okubba Katonda n'abawerekeza obulungi bwe sikubanga neyagala bagumiikirize bakomewo batuuke mu kutegeera n'okwemenya kati ffe abaalokoka abaategeera obulungi bwa Katonda twava dda ku jjaliku twatuula ku kibbo tulya kati akasirikiro nkagadde esoboka makulu kamakulu tuli ku kibbo tulya tetukyali ku jjalibu naye olaba nga tukyabuleta mukama mpa omukisa osaba kino olina gyotulinagwe kati twagadde obulungi bwa Katonda bw'otuwulira oba oli awo toli mu nkolo ya bulungi kati katutunule principle of sustained goodness twayogeredda nku sitaani naye bwatyo mubi kwegamba fetwayitibwa okuwa omukisa tulyoke tutigire omukisa omukisa bulungi obukulu ng'ogenderedde tebuli akisidento obulungi obukola ogenderedde nolwekyo abakola obulungi babukola abagenderedde kankole statement zino tugende mu maaso Katonda ebimu ku bimuliko ebikulu ebimufuula Katonda bulungi era buli ngeri yonna ey'obulungi erabisa Katonda naye bw'eba nga tesobola kuwanirirwa but only sustained goodness is rooted in God okulabisa obulungi obw'omulimu ate olwala n'obeera mubi ogeegeenya bugeegeenya naye obulungi obusimbiddwa mu Katonda bubeerawo ebiseera byonna okola obulungi obugenderere ate okuddiŋŋana obutayosa
Nyo bwa mkukunu kala leo ni chigula na abira mrunje nkira nda mlala. Obamu wa kibwa diribali mfuka mlala. Emirani la jitajiri mkatonda. Kubango wawo teboli sustaini. Muchachi makutenda. Eka mkazi wota kutenda. Esa wa. Kucharo makutenda. Abana wawo bakwe kukora. Kwa gama waliwe kitanji. Kirunjo teko kubango li mrunji. Mrunji dala. Na uzimba katonda. Mkama mrunji. Ekisela chona. Ekisela chona. Mkama mrunji. Kubanga zemberazi. Chigula mrunji. Ekisela chona. Ekisela chona. Chigula mrunji. Kubanga zizeki. Zemberazi. Chirino kukiri lukubwa kato wala nechijira na sumu bandu. Ya kwa sekifana nyecho mzambibu. Etami yo mzambibu woliga yako. Noga ya neku uvuli. Vye noli kawa chichimu. Anji. Mtero kuhu ilaba matugamba. Olinga kozo uvi. Mpinzo uri ya mkolo uvi anela visa kato wala. Tomolina. Na mkolo uvi. Anela visa kato wala. Orusi ya watu magama nse mvute kubantu zinapa kubantu kakati opa kubantu odeku bisoro odeku bisoro ok wachi wachi ya kuwasa bisoro vintu ya kubikula kubisoro ulichumuji ya kuchikula kubisoro kubangu wakama ati mvute kubantu noza na okusinda kustatement jore seyo kino kolo hurunji newo vanga osanzo kusomo zibu ya demutu muno akose bovi sigala ngo kolo hurunji fena sigala wala fene aha tafuka mchumba kubomu sana guase nyo ila sigala fene sigala fene kakati ya vandu fene na katunde ya tutonda nga tutademo hurunji we ya tudizaini ngo kubanga tuaga lo hurunji tutege lo hurunji ya tushobolo kolo hurunji elabu otumilane filmu zona zizanya filmu zona zigwa zikoza oburungi zigwe la muburungi nebupate tubukola duwa burungi no mfumatu wingi tunonya burungi pire meleyo nivikana filmu zona kini filmu zona nda ovi ya wangu zidada hake yonna yonaba jikola abantu basana kini zamwana oburungi ketumumanyi okugula endigi nogitera abantu banyo ebaye bakugula n'okugula kube yibaje wabo goro za jyo bakoze bulunjo bakoze bubi abamukola abasirimu abakola bafune mbuto abakola katomera moto kanizi batta kubanga wangezi ne bulunji mtu manyo babukula tusimbibwa mu kikolo kya bulunji oleta obuzibu eranga no tukoze statement katonda nti mulunji nesitangi bubi ekisera kyonna era buli ngeri y'obubi bible kivuga nti mwewalenga buli ngeri yake ya bubi nekisikize chabo mwe wale kibi nekisikize chati chabo bubi chacho kubanga obubi wani huli sasio mzabu milandezele jini musitani omundu wa akoro obubi okudingana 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 mchamilandele jini singe mubi chavata kalilaka mbaza buli weganti omundu ona ata adia katonda lingo mchio guasi mwokumpi nesuro zati namazi mkubale mele ya gumu mkubo zati zago na malagala gago tiga otoka bibili yebitabula amalagala tiga kugwa kwa gumbi debi bale yo bibi tebiko lachi tebi kugwa ku mwato koze mubi urwari yoka satula malagala tuwa nya ufumba yo jakuba ukoro mubi pa umu zile mutima gwa mtu no gulu nji vera mutima gwa achi gwa mtu gwa mtu okay kakati wawo sije jajango waitanga echari yetoburu denare tugeza kukula ngaba tugeza kukula yyo urungi nebigana na yu abobo kaba sabolo kolo burungi obugende lile oboli sustaini di obota dinda bebabali ne nkola gana ne katonda wawe nungi mkristo yesu elanga bulijjo banganga mazima na omutima omulungi kankademu kankasoke muzungu but whoever has a healthy relationship with God and continually interfaces with the truth positively, goodness oozes out of them in the form of good works. Ababani nkola gane nungi ne katondo kuita mkristo. Gavagazi nzemu za bibu. Chitange ye mulimi. Mwemuli matavi. Ababani era mwye. Mwemuli ribala bingi. Atebuli kisela. Ero buli kisela.
kubanga bali basimbiddwa mu katonda kakati bwesisabe nyo tajja kumpulira bwesisibe kola bwe tajja kumpulira bwamu kya magezi kubanga mulowooza nti byokola bye bigenda okuleeta obulungi ayagala olirakisinge obeere mu ye ofunire bubya otulubeere gisule akuleetera okuba nebibala bw'oba olina enkola alina amazima gakuleetera negasanyusa ago bw'ogakkanyako wadde gakutereeza oba gakugolola oba gakulongoosa nga bwe twagambye nti omuntu ateredde mu magezi ateredde mu njogera n'ebikolwa bye bikola ki bikyuka ebikolwa bino byokola zi products zo byebyo ebivudde mu ggwe byebayita ebibala biki byogasiza mu kikyalo kyewammwe mpango beni gwe okyali ku masande okyali aga bwerule biki byogasiza mu kika kyewammwe tolina mukristo obanga oli mukristo oteeka okuba nga oliko entontogula abantu bewammwe zebalinde n'ekyalo ezizigizoga gyowangi bakikolaku oba opakasa abantu ng'obasasula bulungi bikolwa birungi ebyo bisimbiddwa mu katonda eddembe with ease and in ease ngesirabangawo omuyembe gwoyitako nga gukankana gugugumira kuba gwagala okwengera tegufuba gwegubeera bubeezi ku ttabi waliwo ebiguliikiriza nga bizeeri wansi mu mirandira obulungi buno bwonna bwe tulina mu buntu kuba katonda yatutonda ng'abo tutaddemu tebuyinza kubeera n'amakulu okugyako nga tuzudde ekifo kyaffe mu kristo zabbuli ey'enkumi n'omukaaga nnyo lwokubiri kati obwo obulungi engeri z'obulungi katonda ziyateekamu bwe ziba zigattiddwa mu kristo ne ziriikirizibwa bulungi mutandika okuvaamu sirikoola byokka naye muvaamu entontogolo abantu ze bayinza okulya ne bawoomerwa entontogolo zino twandiziise good works ebikolwa ebirungi products that benefit society sustainably and bring about sustained glory to God kankiddemu products that benefit society sustainably and bring about sustained glory to God emirimu oba ebintu bye tukola ebituvaamu ebiwanirira obulungi gye tubeera society obutujjagira tebiddirira era nga bivaamu ekitiibwa kya katonda ekitujjagira wali mulokola emyaka abiri egiwedde nga bakutenda ere naye kati tebakyakugenda waliwo ekyasoba oteeka okuba nga wali mulungi biseera bibi neyongera okubeera omulungi na kati oli mulungi era ojja kweyongera okubeera omulungi omukazi ono dduluka ayogerwako mu bikola batuma essuula ey'omwenda olunyo lwasatu mu mukaaga ganti mu kibuga yo waaliyo omuyimirizwa si na pasita si bishopu si saabalabirizi si mudiikoni naye waali omuyigirizwa eyali ajjudde ebikolwa ebirungi n'okugabanga ajjudde ebikolwa ebirungi njagala buli kinoomu ku mwafu n'omwaganya okunoonya ku ttabi ly'omuzabibu bwe lifaanana olyoka otegeera ekifaananyi mukama ffe kyeyalina ng'ayogera ku bakristaayo bwe tubala ebibala si ntontogole emu biba birimba ekirimba ekimu kiyinza okubaako empeke z'emizabbibu eziwera 20 ekirimba ekimu naye ate nga kuliko ebirimba ebisukka 10 kati katonda akusuubira okuba nti kuva ku makyalo gukiro bigulu nga gubala bibala birungi bikola birungi enkolayo your products are good sustainable good tebiddirira era nga bivaamu ekitiibwa kya katonda ekitaddirira sayizi si kyekikulu aha naye omutindo kyekiki kyekikulu kyekikulu mwakola eddwaliro mwebale byamyana mwebale nebiringa emiranda gyati egiri kristo mwakola ekidole ekyemirimu emirungi era kiyinza kubeerawo mwakola ofanagi ayinza okuba ngaakola ofanagi nga naava ku kyalo bakutenda naye ngali katonda yakimanyi ti ndiya buli oyingiza dola 10 watuukawo 6 ana gagendawa osiriikiridde naawe
Kakati betukole ebintu ebya katonda si plastic bibala bitwala obudde bwabyo atumana tubibaawo era ne bigasa abantu b'omukitundu kakati bino bye byamazima bye mmanyi bibala katubiyitemu ffenna wano mpola mpola tubala ebibala ebibeerera era ebiri sustained ebitaddirira kubanga twetaaga okubunya eddagala eriwonya obuzibu bw'ensi mu mbuga zonna mu byenzikiriza mu bya famire mu bya gavumenti mu byenjigiriza mu byobulamu mu byensuubulagana ne mu byamasanyu ezo embuga mwe tuwangalira zonna abantu abaliyo balwadde beetaaga products ezinaabajjanjaba ezinaabawonya bwe tuba tuzikola tuteekwa okuzikola nga tulina obutaddirira nga singinge jinge ekisooka gano ge mazima gemanyi ku bibala no fruit hangs on nothing teri kibala kiyingira mu bbanga wali otusanze lwonta kubakokibako sitemu kibako ku muti kibako kukiva kakati kankulambulire kukiyimiridde buli kibala kiyimirira ku ttabi buli ttabi liyimirira ku nduli buli nduba erina emirandira buli mirandira girina ebigigabirira naye n'agabirira omukulu ye Katonda the branch trunk roots resources kubanga enkuba bwetonyaloga nti naye ebikemicals ezisanga mu ttaka wali bwe zitabulatabula emirandira naani agabirira ebyo ye Katonda resource kati oluusi tugenda tutunda resources ne tujja amaaso ku Katonda waliwo ebiseera ng'omukyala eyeebaka mukama waffe Jessica Lubega nga y'omu ku bawanirira obuweereza buno ku leediyo kati yagenda naye obuweereza bukyagenda mu maaso lwaki kubanga oli yali resource kimu ku bikozesebwa naye nga si yasirukamu ki byonna oteekwa okuba nga emirandira gyo giri kati ebyabatandisa obuweereza bebagabirira ekintu ekyo era kati wabawoga kati mujje nakuwa ebifaananyi n'abalaga toba tuwulala abo bikozesebwa Katonda yongabira byasooka yagabirira eriya nagabakidom nagidde bannamuŋŋoona okukuliisa n'amulaga nawe bukanaamali bajja okutuuka bakome kubanga jjaakuwaayo naye namuŋŋoona wanaatembere jakusindika wala era musindika womukazi nga mwandu nga mu nsi walinamu kabutto n'akamere kaluna ku lumu miiru emu yokka naye soosi yamugaa nti genda ku risoosi yeeyo ani yajjiza ensumbiro n'omwandu mbuuza gwe kigula wali eri abamusindika ndigenda ewa namwandu ezerufa ngagibbe namwandu okukuliisa namwandu bamusanga ati ab'enku ng'asigazaawo kamere ka miiru emu yekka naye namugamba nti Katonda nga bwali omulamu ensumbi yo tejja kukala n'ensaka yo tejja kukala okutuusa mukama lw'aweereza enkuba ku nsi ani yajjuza ensaka eno yali ekalidde Katonda akatotunuliranga ono gwakozesezza n'omumalirako maaso go mumalireko amaaso nga Katonda amukuwadde naye bulijjo tunulira Katonda agabirira kati leka kutunulira abantu abakukola obulungi naawe olyoka okola obulungi abo bayinza okulekeraawo okukola obulungi nibyogee ndi abantu abakola obubi akwerabiza Katonda watunulira muntu tiwatunulira ani Katonda naye bw'otunulira Katonda tokyukakyuka abantu abakukola obubi gw'osigala okola ki bulungi kubanga totunulidde ttabi butabi totunulidde mirandira gyokka totunulidde ebirungo byejirya naye otunulidde atabula ki ebirungo eyo principle number one amaaso go n'obwesige bwonna buteeke ku Katonda ajja kukuba ekkubo atali ki kubo ekyokubiri buli muti gwonna kanjogere mu luzungu the entire plant or tree is a corporate system of sustainability omuti gwonna nga gwogulaba system ekolera wamu okuwanirira ekintu obutaddirira emiranga gikola okuwanirira ekintu obutaddirira enduli ekolerera ekintu obutaddirira ekkabi gikolera ekintu obutaddirira
kola bikulirira okulaba nga etabi kiri kola ki erindirira n'emirandira n'enkuba n'ebirungo ne Katonda yonna system ekoleramu okuleeta ekintu kimu obulungi obutakola ki obutadirira obutadirira olina kyosuulawo nga sinagenda kukira owange ebigambo bikulu kubanga oyogedde ku kigambo okuddirira okwo olaba emiti egyo miyembe misenensi iriko ebibala ogenda kubaako amatabi oluusi guli mu kibanja kyoba ku lujja n'ogamba kantemeko ettabi oba nfumbise oba njokye bbuloka zange kino ekisigaddewo tekiddirira nti bantemyeko kisigala kireeta ebibala ate biwooma mu ngeri y'emu ebireeta biwooma emu gwe n'otema n'obyaki n'owaagulira nti nekisigala nga kireeta kati ffe abantu ffe tugira nti gundi yanyiiza nnyo gundi namuvaako yankola bw'ati nvudde ku bantu gundi ffe tuddirira naye biri ntebiddirira kakati ffe byetusinga amagezi byesigala bibala ebibala byabyo nebibanga nebikola enkola ya Katonda nga bwe tugambye nti ekiseera kyonna ezo z'embeera ze ekiseera kyonna ezo z'embeera ze kati embeera z'ebibala kuleeta bibala ez'emiti kuleeta bibala naye zaffe ffe tuddirira esebo kaakati ekyewuunyisa ebibala bino anakyo nkyogere mu luzungu fruit is the ultimate product but not the end result. Fruit is the ultimate product but not the end result. Ekibala kye kigendereddwa okufuluma ekyo kigendereddwa muti gwonna gusimbibwa gubale ki ebibala naye ate ekibala kyennyini si yenkomerero y'akazannyo kubanga ekibala ne batakirya magoba ate olwo magoba kugamba kibala ebibala wabewo abakola ki abakirya nekyo geemu eggwera mu kukirya ate kukirya wonna bonna ne bakirya tulina ennaanansi kuno kawoomera buli lunaku waliwo ennyonyi zebapakira okutwala ennaanansi gye batazirina kubanga ffeno tuzirina bali balina eddagala ffe tetulina bo balipakira ne balireeta ffe tuweereza ovakedo bo baweereza kwiniini kwagati product yenu nkulu naye terina kyegasizza bwe batetuuse kubagyetaaga abakristaayo abakristaayo abayiriza baasooka ne beekuuma mu kabuga yerusaalemi ne batayagala kusaasaana ate ng'oli abaganda nti munaaba abajulizi bange okuva ne yerusaalemi e buyudaaya e samaliya ne ku nkomerero zaaki zensi bo ne baagaa nti wano tetuvaawo wano atuleetusaanafetubezingubona ebisenge ekkanisa ya gundi kati ntuuza abantu mutwalo ogutuuza gukwaki otuuza mutwalo gukwaki olinga eyimiriza mu drug store ne ya uganda ndi national drug authority balina amabokisi n'amabokisi ga atenamu akolayo kitoowa abalwanyiza mungungu eru eddagala ligwaga kubeerarina mubalwadde naye ffe tulikuumira mu sitoowa n'ozimba sitoowa enene nnyo okuŋŋanyizemu eddagala lyo n'oteekako n'essengenge temugende ewaaguni temugende ewaaguni temukolagana nabano nonsense kyetubeera mu kuba tetumanyi mukama kyeyakola ki kyeyagenderera yagenda tufune abantu abayigirizwa tubate bagende bagasse ensi bajjanjabe ensi bakole obulungi nina abakristaayo bangi nyo benneenyumiririzaamu bangi mu mukama waffe bangi naye bwe njogerayo ababiri abasatu ndoga abalala temunyiiga olunaku olulwe lulijja waliwo omukyala muyigiriza mutya naye abeera busiisi eyo omukyala afuuse ndogeraubnkitundubereko yamangu nnyo kubanga waliwo obulungi obuva mu ye nga bugenderere ate bwalutentezi ate ŋŋenda okumwetegeeza tabikola bukozi nga munadiniti kubanga bapasita we bali abikola kubanga kyali waliwo ekyakyukiriza mu ye nekikonekitinga ne Katonda obulungi bwaliko okufuluma nyingeri y'abakristaayo kati obwafiira awo waliwo ayinza ogati tufiiriddwa nibwogera ku mufu n'abalala bangi ntijo ebujjuumu nina bangi bendabye nga yes omulimu gukoleddwa mukama yeebazibwe
Amen. Kakati ekigendererwa ekibala bakirye neno okukirya kino massively kibune wonna wateekwa okubaawo strategic distribution wateekwa okubaawo abakisaasaanya abakiwanirira obulungi nga buli mukitoowa abakuma sitoowa nga babi sitoowa tejja kutambuza bintu embago yinza ogivaako nga tonywedde nakacupa ka soda kubanga abagabuzi babi ebintu byonna baabitudde ku nsonda emu ludda lumu byakyekubiira nisinga katunayambika kubunanjiri nga evangelist era singa Uganda yonna njibunye okujo nga kamunatanzimyeyo butumi naye kuba si kyeyampikira kati kino kyeyampikira kyenkola nfuba okulanga kiri distributed era ka njakwebaza Katonda abantu ababisaasaanyizza Mawejje yatandika okuteeka ebintu bino ku mukutu gwa WhatsApp Jimu n'akibaka Cyrus n'akibaka kati Jimu aweereza abantu bangi naawe awulire olwaolujyao kigeredi Jimu avuddemu product ennungi ata he's a strategic distributor kubanga amaze okuleggako naga bino biwooma n'abalaba n'abisaasaanya eyo gye byagenda ku bajungu dungu oyo nze saamumanya ne dungu oyo olwo twakolako product naye yakoma mu kkuba awo kubanga enaba yatiisa twakola history video eyali history w'enzikiza mu Uganda wano omusajja yagikwata n'agitwala n'agiratako ku nyina nga tugimaze n'amugamba nti yenesa omuntu abantu bayinza okukutta kubanga oba obikkudabantu ki naye n'agamba nti yeetaaga okwongeramu ebirungo ebirala singa tugiteekamu ne si recording ne n'omuzannyo ne bagizannyamu n'akazannyo ate kiba kirala nensoka mbiibiriramu awo naye yantuusa ku dungu yali distributor eyatambuza ebigambo bino okay science w'ekintu kino byonna bino kubanga bibeerawo buli kiseera biri sustained eri mu kulya omuntu alyako n'awoomerwa ensigo agifujja abaako waagifujja eyoneemera n'ekyemeza kyokka nene kivaamu ensonga tukigula batonja ku lenyo twajjanababeera batuli twalina gurupu y'abatuzingaku baguma ne kalimu era muganda ffe kimasasabiti naye muganda ffe omulala mulabidde erinnya sebatta be baatwaniriza ku spirit fm batuwaniridde olw'okuba nabo ekintu baakiryako ne kiwooma bakiwagidde emyaka 13 bakiwagidde gye kikomye tetumanyi gye gyenkana naye kubanga naffe baga nga tekiggwayo kubanga kyasimbibwa mu Katonda temutenderezanga baweereza ba puloguraamu eno nti bagezi b'amaanyi nnyo tetulina maanyi naye twazuula ekyama mu Kristo bino bye twogera bye bivudde mu experience yaffe y'okuba tuli mu Kristo munda ate tukolagana n'amazima ge nga bw'agatuwa ne tugakkiriza ne gatereera mu ffe ne gavaamu binyiribala ate ababibya nga tumaliriza ababibya tebabula ababibya tebakola ki tebabula n'ekyokubiri kyenzudde n'ababiwagira tebaggwayo bwe bayita benefactors eriyo abantu abatoola essente zaabwe olwo twamala emyaka 3 nga gurupu emu yeesasulira ssente zino 18 buli mwaka nga batusalidde nako myaka 3 so abagabirizi togambanga nti baggwayo ensonga lwaki tebirina bugabirizi by'okola oba oliawo tebirina mirandira mu Kristo bwebyo binaafuna emirandira mu Kristo Katonda ye source alina resources n'emirandira mingi n'enduliweeri n'amatabi weegali n'ebikoola kaakati kanjogere ekisembayo ekimu ku bikulu Katonda yawanirira ebigambo bino abayinza okubiwagira bangi bangi mbalabye ku pulogulaamu eno tuyina abawuliriza abasukka 13 n'enjanga nti abajimbiriza okubanga ebeera ku mpewo tebasukka 10% naye 10% bakola omulimu omunene kanda teyeetaaga bangi nnyo yeetaaga abatona bakiina mu mutima naye ekisinga okuleetera ebibala by'ebirungi okubanga biwanirirwa nebitaddirira yembalayo karakita bw'obanga oli muntu wa ggetegete abantu balya byoyogerako wano naye baga engeri naye kasita oba ngaoli upright karakita yo ng'etegeerekeka embala yo ng'etegeerekeka ekibaita ekibala kiri ekyomwoyo ekyo ekivaako ekiragira product
abalabo naba sobolo kukukukula kenda kisezo moyo ne karakita ya abwe neba lejilo ubi ndabi yekuwa na abamu wala ganga kutivzi gabazungo bafundene wajane bayomba sendeza abwe tizatu kajizigenda zoro wa muami umu ya ngamba rumu tiwa bango tuso kuhuli denjiri ngamba angali ya ngako nifune chino zecho gendo kuhuli denjiri ni munga ni nafunye ulufuna netu gendo kukula naga ni kare ewa ya sende meka na muku vile simu ngalimu miti ninenji wadi kabu wadi simpani kaka message nende kako 0.5 m ngantegeze mituwala atano ye mku wangu ya sama mizo ni tano na muku vile simu nangani katijango chime sente tuzifunye netu funye ontu notono ogendo kutuka yunga mpa milioni sato ni munga ntinede sebo mpande sato nze na gambi mituwala atano nisaki na vio ya nata ando ukusama gulu nji message gama 0.5 nani madele kuma mkubi jengire mungo wa maribu alonzeki elini nendo mbu ya mtu wati nasa gini kumara atano nangade ah kwazi jeoda kwazi jeo gendo suko zisu nenga ni ngulebi umebila nitu tani kilao integrite yande zilo kuwa gilwa chigula katibu entani kao sija kumara uundi kanechi kama chumbi bidi tuta kumpeo chensi zo kuhiga mu okumate tudirira ekisera kyonna nga zembeera zo kirime kuba nga kikoma Katonda abaza abaganda tulina olugero olugamba nti omuze omubi gufiira ku mugumba kati omugumba abaana batwala emize gyaffe tulina okutwala empisa ya Katonda okuba nti ekiseera kyonna tukola obulungi buleme kukoma ngeri bikola ne babitemako amatabi bisigala bikola bulungi naffe lwe tulina okuba katusabe Katonda ffe omulungi twakwebaza kugumiza nakuwa kitiibwa olwebyo bye tuyize era nsaba Mukama omulabe aleme bitubbako ate era tubiyigirize n'abalala ya Mukama waffe Yesu Kristo mwana Katonda omulamu tugenda kukola era tusaba otuwa omukisa eri emirimu gy'emikono gyaffe amina. Webale kuwuliriza program ekiwumulo kya Mukama waffe The Light and Salt Status wano ku Spirit FM 96.6 n'omusumba Sebina Kagwa ne Peter Kigula okumanya ebisingawo kuba ku simu 0 7 7 6 5 9 2 3 7 oba 0 7 5 9 2 3 7 Mukama akuwa omukisa. Tukwaniriza mu program ekiwumulo kya Mukama waffe The Salt and Light Status okubaamu omunnyo ogwensa n'omusumba Sebina Kagwa ne Peter Kigula wano ku 9/6 katonyeze mukaaga Spirit FM. Paka kusike ngakali mama futa kenna koze sanganzika kana mafuta gali mwakarosa ngatega peyi gagula bukanga nzenga kuke kumuto kusinga jonna ogwa Yesu mwana wa Katonda kali waka chupa kali mwakarosa nzenga mpinkasi kukumupano bono Yesu nja kumwagala nyo ulwa mafuta gayu wayu wakusi nobo ula mwamburi kwa muika ebyo byankolera nja kubyogera nga wonna gwenyiza saagala okitye ono gwe mpadde yanzijawala nnyo ebyo.